Zabbuli eyatano mwemu. Onsaasire ayi Katonda mu kisaakyo, mu bungi obw'okusaasirako, sangula ebyonono byange byonna. Onnaalize ddala mu bubi bwange, onnongoose mu kwonoona kwange. Kubanga njatula ebyonono byange, n'ekibi kyange kiri mu maaso gange bulijjo. Gwe wekka gwe nayonoona. Ne nkola ekibi mu maaso go, obeere omutuukirivu bw'oyogera, osinga omusango bw'osala. Laba, nze natondebwa mu bubi, ne mu kwonoona mmange mweyanzaalira. Laba, gw'oyagala eby'omunda eby'amazima, era mu mwoyo ogutalabika onommanyisa amagezi. Ontukuze ne zobu, nange naaba mulungi. Onnaaze, nange naaba mutukuvu okusinga omuzira. Ompulize essanyu n'okwesiima, amagumba ge wamenya gasanyuke. Okisa amaaso go mu bibi byange, osangule ebyonono byange byonna. Ontondemu omutima omulongoofu, ayi Katonda, onzizeemu omwoyo omulungi mu nda yange. Tongoba w'oli, so tonzigyako omwoyo gw'omutukuvu. Onkomezeewo essanyu ery'obulokozi bwo. Onnyweze n'omwoyo ogw'eddembe, ne ndyoka njigiriza amakubo go aboonoonyi, n'abalina ebibi balikyukira gy'oli. Omponye mu musango gw'omusaayi, ayi Katonda, gwe Katonda w'obulokozi bwange. Olulimi lwange luliyimba nnyo obutuukirivu bwo. Ayi Mukama, yasamye emimwa gyange, n'akamwa kange kalyolesa ettendo lyo. Kubanga tosanyukira ssaddaaka n'akukuwadde, ebiweebwayo ebyokebwa tebikuwoomera. Ssaddaaka za Katonda y'emmeeme emenyese, omutima ogumenyese era oguboneredde, ayi Katonda, togugayenga. Okole bulungi Sayuuni nga bw'oyagala, okolere Yerusaalemi bbugwe, n'olyoka osanyukira ssaddaaka ez'obutuukirivu, ebyokwokya n'ebyokwokya ebiramba, ne balyoka bawaayo ente ku kyoto kyo. Zabbuli ya 52. Lwaki okwenyumiriza mu ttima gw'omuzira? Okusaasira kwa Katonda kwa lubeerera. Olulimi lwo luteesa eby'obubi obwereere, ng'akamwana ak'obwogi lukola n'obulimba. Oyagala ebibi okusinga ebirungi, n'okulimba okusinga okwatula amazima. Oyagala ebigambo byonna ebiruma, gw'olulimi olw'obulimba. Era ne Katonda bw'atyo anaakuzikirizanga emirembe gyonna, alikusitula, alikukwakkula, alikuggya mu weema yo, alikusigula okuva mu nsi ey'abalamu. Era n'abatuukirivu baliraba, balitya, balimusekerera, nga boogera nti, laba ye wuuyo ataafuula Katonda maanyi ge, naye ne yeesiga obugagga bwe obungi, ne yeenyweza mu bubi bwe. Naye nze nfaanana ng'omuzeyituuni oguloka ennyo mu nnyumba ya Katonda, neesiga okusaasira kwa Katonda emirembe n'emirembe. Naakwebazanga ennaku zonna, kubanga gwe wakola bw'otyo, era naalindiriranga erinnya lyo, kubanga ddungi mu maaso g'abatukuvu bo. Zabbuli eyatano mwesatu. Omusirusiru ayogedde mu mutima gwe nti tewali Katonda. Bavunze, bakoze obubi obw'omuzizo, tewali akola bulungi. Katonda yatunula ku baana b'abantu ng'ayima mu ggulu, alabe nga waliwo abategeera, abanoonya Katonda. Buli muntu mu abo azze ennyuma, bonna bagwagwa wadde wamu, tewali akola bulungi, tewali n'omu. Abakola obubi tebalina magezi, abali abantu bange nga bwe bali emmere, ne batakaabira Katonda. Awatali kyakutya we battire nnyo, kubanga Katonda asaasaanyizza amagumba g'oyo akukolako olusiisira, obakwasizza ensonyi, kubanga Katonda yabagoba. Singa obulokovu bwa Isirayiri bulabise nga buvudde mu Sayuuni, Katonda bw'alikomyawo abantu be abaanyagibwa, Yakobo n'alyoka asanyuka, Isirayiri alijaguza. Zabbuli eyatano mwenya. Ndokola, ayi Katonda, n'erinnya lyo, onsalire omusango mu maanyi go. Wulira okusaba kwange, ayi Katonda, otege okutu eri ebigambo eby'akamwa kange. Kubanga bannaggwanga bangolokokeddeko, n'ab'ekyejo banoonyezza emmeeme yange.
tebateese Katonda mu maaso gaabwe. Laba, Katonda ye mubeezi wange, Mukama ali wamu n'abo abanyweza emmeeme yange. Aliwala n'obubi obwo ku balabe bange, obazikirize mazima go. Saddaaka ey'omwoyo gw'eddembe gye ndikuwa ggwe, neebazanga erinnya lyo Ayi Mukama, kubanga ddungi, kubanga nziye mu kweraliikirira kwonna, n'eriiso lyange lirabye bye njagala nga bituuse ku balabe bange. Zabbuli eyatano mwetano. Tega okutu eri okusaba kwange, Ayi Katonda, so teweekweka obutawulira kwegayirira kwange. Mpulira onziremu, okwemulugunya kwange kunteganya n'ensinda olw'eddoboozi ery'omulabe, olw'okujooga kw'ababi, kubanga bansuulako ebikolwa ebibi era banjigganya mu busungu. Omwoyo gunnuma nnyo mu nda yange, n'entiisa y'okufa enguddeko. Okutya n'okukankana kuntuuseeko, n'okwekanga kunnumbye. Ne njogera nti singa mbadde n'ebiwaawaatiro ng'ejjiba, nandibuuse ne ŋŋenda ne mpumula. Laba, nandikyamidde wala, nandisuze mu ddungu. Nandyanguye okudduka mu kiddukiro okuva mu muyaga n'empewo ennyingi. Bazikirize, Ayi Mukama, oyawule ennimi zaabwe, kubanga ndabye ettima n'okuyomba mu kibuga. Emisana n'ekiro batambulatambula ku bbugwe waakyo, era obubi n'ettima biri wakati mu kyo. Okwonoona kuli wakati mu kyo, okujooga n'obukuusa tebiva mu nguudo zaakyo. Kubanga omulabe si eyanvuma, nandiyinzizza okugumiikiriza, so si oyo eyankyawa eyanneegulumirizaako, nandyekwese mu maaso ge. Wabula ggwe, muntu munnange, yatambula nange, mukwano gwange gwe namanyiira ennyo. Twateesanga ebigambo n'essanyu fembi, twatambulanga mu nnyumba ya Katonda n'ekibiina. Okufa kubatuukeko nga tebalowooza, bakke mu bunnya nga bakyali balamu, kubanga obubi buli mu nnyumba yaabwe, mu bo wakati. Nze naakaabiriranga Katonda, era Mukama anandokolanga. Akawungeezi n'enkya ne mu ttuntu neemulugunyanga n'ensindanga, naye anaawuliranga eddoboozi lyange. Yanunula emmeeme yange mu mirembe mu lutalo lwali lugenda okunsinga, kubanga abaali balwana nange bangi. Katonda aliwulira, alibaddamu, ye oyo abeerera edda n'edda lyonna, alibaddamu abo abatalaba bijja, abatatya Katonda. Yagolola emikono gye kw'abo abaali batabaganye naye, yanyooma endagaano ye. Akamwa ke kaali kagonvu ng'omuzigo, naye omutima gwe kulwana, ebigambo bye byagonda okusinga amafuta, naye byali bitala ebisowoddwamu. Gusenga omugugu gwo ku Mukama, naye anaakuwaniriranga, taganyenga abatuukirivu okujjulukuka ennaku zonna. Naye ggwe, Ayi Katonda, olibassa mu bunnya obw'okuzikirira, abantu abaagala omusaayi n'ab'obulimba tebalimala kitundu kya nnaku zaabwe, naye nze neesiganga ggwe. Zabbuli eyatano mu mukaaga. Onsasire, Ayi Katonda, kubanga abantu baagala okummira nze. Bazibye obudde nga balwana nga banjooga. Abalabe bange baagala okummira obudde okuziba, kubanga abalwana nange n'amalala bangi. Buli we nnaatyanga, neesiganga ggwe. Mu Katonda ndyebaza ekigambo kye, Katonda gwe neesize, siritya. Ab'omubiri bayinza kunkola ki? Bakyusa ebigambo byange okuzibya obudde, ebirowoozo byabwe byonna bimbaako olw'obubi. Beekuŋŋaanya, beekweka, bakebera ebisinde byange nga bwe bateega emmeeme yange. Baliwona olw'obutali butuukirivu, mu busungu, suula amawanga, Ayi Katonda. Gw'obala okutambulatambula kwange, oteeka amaziga gange mu kasumbiko, tegawandiikibwa mu kitabo kyo? Abalabe bange ne balyoka badda ennyuma ku lunaku lwe ndikaabiriramu. Kino kye mmanyi nga Katonda ali ku lwange. Mu Katonda nditendereza ekigambo kye, mu Mukama nditendereza ekigambo kye. Katonda gwe neesize, siritya. Abantu bayinza kunkola ki? Ebirayiro byo biri ku nze, Ayi Katonda. Ndisasula saddaaka ez'okwebaza eri ggwe, kubanga wawonye emmeeme yange okufa,
tewawonya bigere byange okwesittala, ndyoke ntambule mu maaso ga Katonda mu musana ogw'abantu abalamu. Zabbuli eyatano mu musanvu. Onsaasire, Ayi Katonda, onsaasire, kubanga emmeeme yange yayuna ggwe. Weewaawo, mu kisiikirize eky'ebiwaawaatiro byo mwe neeyunanga, okutuusa ebibonoobono ebyo lwe biriggwaawo. Ndikoowoola Katonda ali waggulu ennyo, Katonda ankolera byonna. Alituma ng'ayima mu ggulu n'andokola, oyo ayagala okummira bwanvuma, Katonda alituma okusaasira kwe n'amazima ge. Emmeeme yange eri mu mpologoma, ngalamidde mu abo abaaka n'omuliro, be baana b'abantu, amannyo gaabwe ge mafumu n'obusaale, n'olulimi lwabwe kye kitala eky'obwogi. Bakugulumize, Ayi Katonda, okusinga eggulu, ekitiibwa kyo kibeere ku nsi zonna. Bateekeddeteekedde akatimba ebigere byange, emmeeme yange kutamye, bansimidde obunnya mu kkubo lyange, babuguddemu wakati bo bennyini. Omutima gwange gunywedde, Ayi Katonda, omutima gwange gunywedde. Ndiyimba, weewaawo ndiyimba ebyokutendereza. Zuukuka, gwe kitiibwa kyange. Zuukuka, entongoli n'ennanga. Nze nzekka n'azuukuka enkya mu matulutulu. Ndikwebaliza ggwe, Ayi Mukama, mu bantu. Ndiyimba ebyokutendereza ggwe mu mawanga. Kubanga ekisa kyo kingi kituuka mu ggulu, n'amazima go gatuuka mu bbanga. Bakugulumize, Ayi Katonda, okusinga eggulu, ekitiibwa kyo kibeere ku nsi zonna. Zabbuli eyaatano mu munaana. Okwogera mwogera eby'obutuukirivu nga musirika, musala omusango ogw'amazima mmwe abaana b'abantu, naye mu mitima gyammwe mukola eby'obubi, ettima ery'emikono gyammwe gwe musango gwe musala mu nsi. Ababi bakyama okuva mu lubuto, bwe bazaalibwa amangu ago ne beekooloobya nga boogera eby'obulimba. Obusagwa bwabwe bulinga obusagwa obw'omusota, balinga salambwa eritawulira, erizibikira amatu gaalyo, eritawulira ddoboozi ly'abalozi, newaakubadde nga baloga n'amagezi mangi gatya. Ayi Katonda, omenye amannyo gaabwe mu bumwa bwabwe, omenyere ddala amasongezo g'empologoma ento, Ayi Mukama. Basaanuuke ng'amazzi agakulukuta amangu. Bwe ateeba n'obusaale bwe, babe nga bazikirizibwa. Babe ng'ekkovu erisaanuuka eriggwaawo, era ng'omwana omukazi gw'ataasa atalabanga ku musana. Entamu zammwe nga tezinnabuguma n'amaggwa, aligajjirawo ddala n'embuyaga, amabisi n'ago agaaka gonna. Omutuukirivu alisanyuka bw'aliraba okuwala n'okwo, alinaba ebigere bye mu musaayi gw'ababi. Abantu ne balyoka boogera nti, mazima waliwo empeera omutuukirivu gy'aliweebwa, mazima waliwo Katonda asala omusango mu nsi. Zabbuli eyaatano mu omwenda. Ondokole mu balabe bange, Ayi Katonda wange, ongulumize eri abo abangola okukerako. Ondokole eri abo abakola obutali butuukirivu, omponye eri abo abaagala omusaayi. Kubanga laba, bateege emmeeme yange, ab'amaanyi bakuŋŋaana okunnumba, si lwa kyonono kyange, so si lwa kibi kyange, Ayi Mukama. Baddukana, beteekateeka nga sikoze bubi, ozuukuke onnyambe olabe. Gwe, Ayi Mukama Katonda ow'Eggye, Katonda wa Isirayiri, ogolokoke obuulirire amawanga gonna. Tosaasiranga muntu yenna omwonoonyi omubi. Bakomawo akawungeezi, bakaabanga embwa, beetooloola ekibuga. Laba, beebajjagala n'akamwa kaabwe, ebitala biri mu mimwa gyabwe, kubanga boogera nti, ani awulira? Naye ggwe, Mukama, olibasekerera, oliduulira amawanga gonna. Ayi amaanyi gange, naakulindiriranga ggwe, kubanga Katonda kye kigo kyange ekiwanvu. Katonda w'okusaasirwa kwange anankulemberanga, Katonda anandabyanga bye njagala nga bituuse ku balabe bange. Tobatta abantu bange baleme okwerabira, obasaasaanye n'amaanyi go, obatowaze, Ayi Mukama, engabo yaffe.
olw'okwonoona kwa kamwa kaabwe, olw'ebigambo eby'emimwa gyabwe, bakwatibwe nga beenyumiriza, era n'olw'okukolima n'obulimba bye boogera. Obazikirize mu busungu, obazikirize, balemenga okubaawo nate, era bategeerenga nga Katonda afugira mu Yakobo okutuuka ku nkomerero z'ensi. Era kawungeezi bakomewo, bakaabe ng'embwa, beetooloola ekibuga. Balitambulatambula nga banoonya emmere, balikeesa obudde bwe batalikkuta. Naye nze nnaayimbanga ku maanyigo, weewaawo nnaayimbiranga ddala ku kusaasirako enkya, kubanga wali kigo kyange ekiwanvu n'ekiddukiro ku lunaku olw'okutegana kwange. Gwe ayi amaanyi gange, gwe nnaayimbiranga okutendereza, kubanga Katonda kye kigo kyange ekiwanvu, Katonda wa kusaasirwa kwange. Zabbuli ey'enkaaga. Ayi Katonda, otusudde, otumenyemenye, wasunguwala, otukomyewo tukwegayiridde, wakankanya ensi, wajaasa, ozibe enjatika zaayo, kubanga eyuuga. Abantu bobalaza ebigambo ebizibu, otunywesezza omwenge ogw'okutagatta, owadde ebbendera abo abakutya eyolesebwe olw'amazima. Muganzi wo alyoke awonyezebwe, lokola n'omukono gwo ogwa ddyo otuddemu. Katonda ayogera mu butukuvu bwe nti, ndijaguza, ndisala mu Sekemu era ndigabaagaba ekiwonvu ekya Sukkosi. Gireyadi wange era Manase wange, Efulayimu naye yakuuma omutwe gwange, Yuda gwe mugo gwange ogw'obwakabaka, Mowaabu kye kinaabirwamu kyange, Edomu ndimukasuukira engatto yange, gwe Firisutiya yogera waggulu ku lwange. Ani alinyingiza mu kibuga eky'amaanyi? Ani eyandeeta mu Edomu? Totusudde, ayi Katonda, so tutabaala, ayi Katonda n'eggye lyaffe. Otuyambe eri omulabe, kubanga obuyambi bw'abantu tebuliimu. Katonda y'anaatukozanga eby'obuzira, kubanga oyo y'anaalinnyiriranga ku balabe baffe.